Ugandan lifestyle twabaddeko embala leyo ku gye bayita All Star Belgium Festival. Belgium eno wetambuliza yateekebwa aba Bel batambulizaako abayimbi mu bazite batya. Abayimbi bagenda nga bakuba emiziki mu regions ez'enjawulo. Belgium bageza ku promoting abayimbi abali lokale wano. Era tulaba abayimbi nga Palaso baze bayimba, abafiki famaika bayimbiddeyo, bantale bayimbiddeyo, ba voltage music. So kivulu kino kitambula kinene nnyo nnyindala. Kati abadde embalala kwa Jeep Motel gye gwayindidde ne gutojera n'omwana muwala Veronica Lujja gwe muyita Vinka. Abamu muyita Mr. Vinka naye nga mazima ye Mrs. Vinka, si Mr. Vinka nga mtero muyita. Omukyalo ono yakubye abantu ekikiri ogenda okumaliriza nga wali omuvubuka avuddeyo abateri antama bano abalezi mbamanyi najja mwambalira ku stage. Ogenda okananga kakisi kalumye. Abaya bada bafuminga kayimba kano kubaita tubikole eyo gundi kolabo ya gujikola nuno Fiki Famaike. Kati Fiki tiyajibaddeko. Of course musoka bafuminga weka. Kati wewa bafuminga nyimba ngezo ofunayo omuntu na kuwa cover. Kati yaise fan okuva mbantu omukigo olwafu butuseeri najja nakikuba yakikubye nga Fiki bwatero kikubira ddala. Genda okumaliza omuvubuka bange agezi okatajja so akugumiikiriza bigenda maaso ku stage. Bwato nakwata Vinka na mwambalira ka kiss. Maso ga crowd ogeno kana ngense vudonge cha mukidena. So that's the case. Webale nyo performance of Vinka yabade nunji wado nyime mu red na mu aba Belgiums. Mwebale nyo kubanga mu promoting aba artist abali on local artists mu buli sonda ya gwanga. So checho mwebale nyo mweda tuline Edgar Cliff Sally aba okubanga kutusako ebyo byona.